Tolimu avu mgaboti kide. Gema ulire agaboti kide. Nze Innocent Gusolo. Luachi tolimu sanyufu. Njagala obere musanyufu. Kubanga emiganyi rujo kubere musanyufu minji. Bantu bakweta midwa. Kubanga buli kasero bonyi kade. Weo kubagiza. Oino kubere musanyufu. Chichi. Kubanga tunafuna mulimu. Tuna gula motoka jiwetaga. Tuna wasa. Tuna zimba. Tuna fumbirwa. Tuna funa visa. Luachi toli musanyufu. Tuna funa mwana. Chonechi kufulu obutaba musanyufu. Si chitofu. Kubanga okusanyu kagwa asalawo. Chiri mobu ongobu. Go asalawo nti katika asanyuke. Obene me kusanyuka. Kola bino wamanga. Ichisoka. Buwaliosa mwafunanga chikomi kuchikomi. Nida. Oinego manye yafunanga chikomi kuchikomi. Nida. Neba asanyuka aga maksu zonaze bafuna. Ichirala. Oli muntu. Olunako oluli woru osanyuka. Lulaba. Ichirala chofu nye. Sanyuka necho. Olwe ncha lwa ncha. Bera musanyufu. Emikisa jegule. Abantu bakutia. Kubanga wali kaseira. Bakulaba osibye mitafu. Tasola kula gana na awe. Nemikisa jesibye. Toli mwavu. Mutwego gwe mwavu.